إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار متنو كنا مرونجي إرام الجهو قال الله عز وجل تمتين درزاني تمسوتا قالوا يا أمبيس زد الله متين داقا مرونجي إرام الجهو نقابل قاتل سمسوا أمبك محمد صلى الله عليه وسلم تمو أنجا قال الله عز وجل akirizeka wefube wafe era atusonyiwe ensobi zafe zetukola tumuwanjagira atukuumire ku busiraamu era aleme okutujjulula okuva ku mwaliro guno ogw'ensi okujjako nga tuli bakkiriza atusisinkanye omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'abalongoofu abaakulembera kuba lyo kkubo lyokka era bwe bubonero bwokka tumuwanjagira asobola okusaasira n'emirembe ku mbaka ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyo gwe yatutumira nga kyakusaasira eri ebitonde byonna tumuwanjagira atugabirire obulungi obuli mu nsisinkana zino ze tusisinkana era atuteeke mu baddu abaganyulwa mu bulungi obwo era atuteeke mu abo abateeka mu nkola bye baba basomye baganda bange abaisiraamu tuyitirize okulongoosa ng'okulongoosa okusookera ddala kwe kulongoosa enkolagana yo n'omulezi wa Allahu azza wa jalla buli lw'olongoosa enkolagana yo ne Allahu azza wa jalla buli lw'olongoosa enkolagana yo ne Allahu azza wa jalla mwana wattu obeera oyolekedde okuba nti ogenda kufuna essanyu n'okwesiima ku lunaku luli bw'omala okulongoosa enkolagana yo bw'omala okulongoosa enkolagana yo n'omulezi wo Allahu azza wa jalla mwana wattu longoosa enkolagana yo n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fubanga bw'osobola okulaba nti oteeka mu nkola ebyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bye yajja nabyo jukira bulungi nti man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallama walau amila bihi kafara nsonga nkulu nyeyo ye nyinge yokutaano mu nyinge kumi ezijja omuntu mu busiraamu nga Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bwe yazisengeka man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama oyoyenna anyigira oba atamwa man abghadha shay'an oyoyenna anyigira ekintu kyonna mimma jaa bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama anyigira ekyo kyonna omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kiyajja nakyo nawulira ng'akitamiddwa
walau amila bihi nebwa abira akikoleddeko naye ng'omutima gwe gukitamwa akinyiigira ye nga twajjirwa batwambaza obukookolo twajjirwa abasalafu bano batwesibako n'okukweyesa engoye kammale gazisala mbawone walau amira bihi ng'akikoleddeko naye nga mumutima akitamwa mwana wattu kafara omuntu oyo aba kafudde ajja kusigala ng'atambula nga n'okusaala asaala okutuusa lwalyenenya n'akola tauba tannasuuha bino byonna byakola baamala biseera twanjagira Allah azza wajalla atutaase embeera ezifaanana bwe zityo yitiriza okulongoosa ng'okola emirimu emirungi kamu ku bubonero obulaga okusiima kwo eri Allah azza wajalla era akabonero akalaga nti weebaze ebyo Allah azza wajalla byakuwadde weetunuleko olabe ebyengera by'oyina weetunuleko olabe ebyengera by'oyina wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum subhanallah la in shakartum la azidannakum Allah azza wajalla akitugamba nti bwe munaamwebaza ebyengera byabawa la azidannakum nja kubongera amakulu ajja kutwongera bwe tuneebaza ebyengera byatuwa ajja kutwongera naye wala in kafartum inna adhabi la shadid naye bwe tunaakafuwala ne tutasiima byengera byatuwadde tulindirire ebibonerezo ebikambwe Allah azza wajalla byateekerateekera abo abajeemu iyadhan billah Allah azza wajalla takuyinaako bwetaavu byonna byokola bigasa ggwe nabi Musa Allah azza wajalla atugamba mu Qur'an wansi wa aya eyo bw'ogenda mu surati Ibrahim waqala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a nabi Musa yagamba abaana b'ekibiina nabi Musa yagamba abantu b'ekibiina ki in takfuru antum wa man fil ardi jami'a mwe bwe munaakafuwala nabonna abali mu nsi fa inna allaha la ghaniyun hamid Allah azza wa jalla ye taina bwetaavu mugagga ate atenderezebwa all the time Allah azza wa jalla ayina ebitonde byeyatonda ng'omulimu gwabyo kubeera nga bimutendereza that's all nothing else nothing else kumutendereza Allah azza wa jalla nga gwe mulimu gwe gwokka ekitonde ekyo omulimu gwakyo kutendereza Allah azza wa jalla kyokka teri kirala n'olwekyo nabbi Musa kyagamba bwe munaakafuwala mwenna n'abali mu nsi yonna ne bakafuwala fa inna allaha la ghaniyun hamid Allah azza wa jalla mugagga yeemalira talina bwetaavu kummwe abaddu byonna bye mukola biyamba mmwe n'olwekyo basiraamu tufeeyo nnyo okulongoosa nga tukola emirimu emirungi akawenga akalaga nti tuli basiimu eri Allah azza wa jalla olw'ebyengera byatuwa alhamdulillah tugenda maaso n'okutunuulira omusomo gwaffe ogukwatagana ku sola ya nabbi sallallahu alaihi wasallama mu bugazi nabagamba juzi tinga titunaba kuyingira mu nsonga gye tuliko kuba tuli ku dua ezigulawo eswala al adwiyatu al istiftah edua ezigulawo eswala oluvannyuma lwa takbiratu ihram twakalabako edua mukaaga kudwe 12 Sheikh Albani ze yasengeka mu kitabo kye Sifat Salati Nabi kati nabagamba nti nga tetunaba kuyingira mu nsonga eyo tugenda kuddayo tutandike okuba nti tubaako ne kye tunokolayo ku bintu ebikulu ennyo omuddu byateeka okubanga amanyi twabisomesa dde emisomo gye giri ku Telegram naye tugenda kuddayo nga tugenda kutandikira ku shurutu sihhati sola obukwakkuliza obutuusa eswala situgenda bulaba bwonna tugenda kulabako bubiri bwokka ne ku mulundi omulala bwe tutyo tusooka kulabako ku bino ne tulyoka tugenda we twakoma lwaki twagala tuddemu okusika ebirowoozo by'abantu bikomewo
kwebyo byema kwebyo byebamisinga babenga bayambibwa ate n'omulundi ogujja babere anxious okuba nti bakomawo beyongere okufuna kwebyo okwakulizo buno bwe buba tibutuukiridde eswala eba nfu tekkirizibwa shurutu sihati sola abakugu batugamba nti yushtaratu lisihati solati ma yali mwana wattu kakwakkulizo oba bukwakkulizo nga obukwakkulizo buno butuusa eswala obukwakkulizo wano wammanga butuusa eswala bukwate muddu wa Allah olwaleero tugenda kulabako bubiri obukwakkulizo buno buli obukwakkulizo buli mukaaga tujja kulabako bubiri olwaleero ne ku mulundi ogujja bwe tutyo biizinila mpaka lwetunaabumalayo then tulyoke tugende tutunuulire arukaanu swala mpola mpola tusunako busunyi nga bwe tugenda mu maaso ne kye tuliko biidhinillahi tabaraka wa taala nga bwe mbagambye nti bino byonna twabisomesa dda gye biri emisomo gye giri ku telegram bwe ogenzeyo n'obwegendereza ogisangayo ate mulimu ebintu bingi eby'omugaso awalan akakwakkulizo akasookera ddala al ilmu bidukhuli lwakti al ilmu bidukhuli lwakti ako ke kakwakkulizo akasookera ddala okumanya okuyingira kw'ekiseera ekyeswala eyo gy'oyagala okusaala omuddu olina okuba nga olina irimu olina okumanya nti ŋŋenda kusaala eswala ya ŋŋenda kusaala eswala ya dhuhuri ekiseera kya dhuhuri kati kiyingidde kuba tokkirizibwa kusaala swala okuggyako nga ekiseera kyayo kituuse hatta n'okwaziina nakibagamba hatta n'okwaziina tokkirizibwa kwaziina okuggyako ng'ekiseera ky'eswala eyo gy'oyaziinira kituuse okuggyako okwaziina kumu kwokka kwekwo kwe twaziina nga fajiri ekyabuzaayo ng'essaawa nnamba ekyo ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama kyakolanga nnyo mu mwezi gwa ramadaani era nga bilaali gwe tumanyi omwazinyi wa nabbi sallallahu alaihi wasallama ye yaziinanga mu kiseera ekyo kati Abdallah ibn Ummu Maktumi radiyallahu anhu nga yayaziina okwaziina kuno okweswala biidhinillah n'olwekyo alilimu bidukhuli lwakti oteekwa okubeera n'okumanya nti ekiseera kituuse ekyeswala liqawlihi ta'ala olw'ekigambo kya Allahu azza wa jalla kyeyagamba nti inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta mazima ddala eswala eswala eno ey'empaka kanat ala almu'minina kitaban mawquta eswala eno yawandiikibwa ku bakkiriza mu biseera ebimanyiddwa mu biseera ebimanyiddwa oboolyawo tujja kuddayoko emabega tutunuulire hadisi ya nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'enyumya oba hadisi eyo ng'etunyumiza jibuliru bwe yajja emirundi etaano olunaku olwasooka jibuliru yajja emirundi etaano olunaku olwasooka n'addamu n'ajja emirundi etaano ku lunaku olw'okubiri ng'ekigenderwa ki azze bayige eswala ebiseera byayo ne nabbi sallallahu alaihi wasallam era bwe yajjanga ng'amugamba kum yimuka tusaale ne basaala dhuhuri ne basaala asiri ne basaala magharibi ne basaala isha ne fajiri n'ekiseera kyabwe kyatuuka n'ajja ne basaala fajiri kati ng'okusaala okwo kwonna bakusaala mu kiseera ky'eswala ekisookera ddala kati olunaku olwaddako jibuliru n'ajja ku nkomerero eswala ebiseera byayo we biggweerako n'ajja ku dhuhuri n'ajja ku asiri n'ajja ku magharibi ku isha ne ku fajiri kati bwe yamala n'amugamba nti ebiseera ebyo nga bw'obirabye okusaala kwaffe okwa jjo n'okusaala kwaffe okw'olwaleero wakati awo by'ebiseera by'eswala ezo ne bw'oleeta takbiratu ihirami nga sheikhe Uthaymin bwe yagamba nti ne bw'oleeta takbiratu ihirami
ngebule dakika bbiri gunoleta takbiratu ihram noyingira mu swala ekitundu kiri ekisigadde kyonna kibadde mu biseera bya swala naye ekisumuluzo kino ekiggulawo eswala eno wakitandise oli bweru wa kiseera kya swala eno eswala eyo ebanfu n'olwekyo mwegendereze nnyo mwe abakulira emizikiti especially ku swala ya fajiri abantu bangi bapapira okusaala eswala ya fajiri ne bagisaala mu biseera ebikyamu n'olwekyo basiraamu ekiseera ky'eswala kikulu nnyo okubeera nga okimanyi kakwakkulizo ke kasookera ddala okumanya ekiseera ky'eswala eyo nti kiyingidde biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Eyo aya eri mu surati Nisa aya 13 agamba sheikh fala tasihhu salatu qabla dukhuli waqtiha, eswala tekkirizibwa era tetuuka bw'ogiyingiramu oba bw'ogisaala ng'ekiseera kyayo tekinnaba, wala baada khulujihi, era eswala yo gy'osadde ng'ekiseera kino kiweddeko era nayo tekkirizibwa illa li udhurin, okuggyako ng'olina ekikusonyisa nga ekikusonyisa ekyo shara'an mu mateeka g'eddiini nga kikkirizibwa. N'olwekyo musiraamu ensonga eyo beera ng'ogifaako nnyo okugirongoosa n'okugitereeza. Thaniyan, akakwakkulizaako okubiri, attaharatu min alhadathaini, attaharatu min alhadathaini, okwetukuza nga weggyako ebizuuzo ebibiri, akbar wa asgar, akbar wa asgar, ekizuuzo ekinene n'ekitono. Ekizuuzo ekinene kye kiruwa, ekizuusi ekinene kye kiruwa, kwe kubeera ne janaba, ekyo kye kizuuzo ekinene olina okukyeggyako. Ate ekizuuzo ekitono kwe kubeera nga tolina wuzu, normally mu mbeera ya bulijjo nga tolina wuzu, ng'olina kugenda bugenzi wali otawaaze. Nabagamba nti okutawaaza kwe kufuna ewuzu, okutawaaza kwe kufuna ewuzu so si kwe kusitanja, lwakuba ffe twakiganda waza mu ŋŋanda waze etali ntuufu. Buli lw'ogamba nti okutawaaza genda otawaaze, obeera otegeeza nti genda ofune ewuzu. Kati oba oyagala kutegeeza kwetukuza manju, gamba genda ositanje, ali istinja, ali istinja kwe kwetukuza ne weggyako obukyafu ng'ogenze manju. Ebigambo ebyo njagala tubyawule bulungi nnyo biidhinillah. Abaganda mwaganda waza, naddala mwe ab'eggomba ne Butambala, mwaganda waza ekigambo okutawaaza ne mukifuula okusitanja. Bangi nnyo naddala mwe abakyala bwe muba mugamba abaana bammwe mubayigiriza ekyo ekigambo naye ng'ate kikyamu, mubayigiriza ekyo ekigambo naye nga kikyamu. Okusitanja kulala n'okutawaaza kulala. Kati okutawaaza kuno nga tweggyako ekizuusi ekinene n'ekizuusi ekitono biidhinillahi tabaraka wa ta'ala likawlihi ta'ala, ku lw'ekigambo kya Allahu azza wa jalla, ya ayuha alladhina amanu, abaye mu abakkiriza, yakoola bakkiriza, buli lw'owuliranga nga Allahu azza wa jalla akoodde abakkiriza nga naawe mwoli mu abo biidhinillah, sanyuka jaguza. It's a special category of people. Ekyo kitendo yatandika kukikoola nakyo abaddu nga bamaze okusenguka okugenda e Madiina. Ya ayuha alladhina amanu, abaye mu abakkiriza, idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bain wa in kuntum junuban fatwaharu. Ayeyo elimu surati Maida, elimu surati Almaida aya ya mukaaga. Ayeyo mwetujja obujulizi obutulagira okubeera nga tufune ewuzu, nga twetukuza, nga tugenda okusaala ate n'okunaaba janaba.
أقول أباكي زنابا قمت يا أيها الذين آمنوا أباي مواباكي رزا إذا كنتم إلى الصلاة بمبامو جيلوك صالة فاغسلوا وجوهكم منابي بيني بيموه وأيديكم نمي كنو جموه إلى المرافق وتوزا دالينو من كوكولا نين كوكولا زينو كوبي دانغا زيبوني نباقامبا ومنوني وقوقوا إما بيقاكاو نباقامبا أنت وبو تاوازا وبو فني وزو ومكونو قنو ولكوكولا لنو زيبونيو omukono bwo gugolola bwoti noyisawo amazzi bwoti wano wansi wano olukokola we lwefunyira kikulu nnyo basiraamu we lwefunyira wano bwoba togenderedde wasigalawo gaapu nga tewafunye mazzi n'olwekyo omukono guno olina oguweta woti obunnya buli bwonna ne buba nga buvuddewo noyisawo amazzi olukokola luno luyina okubuna amazzi lwonna neeno munda okutuusiza ddala eno ebyo birimu uzu naye njagadde mbikooneko tulina abawalimu babiri abatusomesa ensonga ezo Sheikh Yasini atusomesa okwetukuza ne Sheikh Abubakar Nsanja atusomesa okwetukuza biidhinilla naye njagadde nkikooneko olw'okuba tusomye aya eno bwe muba mugenda okusaala munaabe ebyenyi byammwe munaabe n'emikono gyammwe ila marafiqi tusiza ddala mu nkokola wamusahu biruusikum musiige n'emitwe gyammwe wa arujulakum ila alkabaini munaaze n'ebigere byammwe okutuusiza ddala mu bukongovule amakulu obukongovule bulina okuba nga bubunye ate era kyekimu ne ku bigere awo ku bukongovule waliwo gaps bw'oba togenderedde mulimu obunnya obunnya bw'oba tobugenderedde busigalawo nga tebufunye mazzi era kyovolola era kyovola nti olunaku lumu nabbi saa sallama yalaba sahabi nga waliwo akatundu akasigadde ku kigere kye nga kalinga bwolaba ekisente nga tekafunye mazzi n'agamba wailu lil aqabin zibasanze abo abatatukuza abatanaaba bisinziro byabwe oba ebigere byabwe okubinaaba okubitukuza n'amugamba ddayo ofune ewuzu teyamugamba genda oyise wali amazzi yamugamba ddayo ofune ewuzu mbujjuvu n'olwekyo eyo nsonga nkulu tumbera ngabashia kati olw'okuba Allahu azza wa jalla agambye nti wamusahu biruusikum musiige emitwe gyammwe wa arujulakum ila alkabaini mukuvuunula lugatan omuntu yandigambye nti ye wa arujulakum eno waawu atifu ebeera eyunga ku ruusikum ate nga atandise wamusahu musiige ruusikum emitwe gyammwe wa arujulakum n'ebigere byammwe olwa waawo eyo waawo atifu egatta kati omuntu ayinza okulowooza nti kyeyo kyennyini kyakola ki kyategeeza nti ebigere bino nabyo tusiiga bisiige kati abashiya awo webaabulira kuba Qur'ani eno evunulwa na sunna ahadisi za nabbi sallallahu alaihi wasallam kati nabbi sallallahu alaihi wasallam yajja n'atuvunulira naga nti emitwe gino mugisiige mukwate amazzi musiige omutwe okutuuka gye gukoma mukomyewo munaaze n'amatu ge mazzi geegamu n'atugamba nti bw'otuuka ku bigere ekigere kyonaaba kinaabe wabula tokisiiga busiizi naaba kinaabe ila alkabaini okutuusiza ddala waggulu w'obukongovule kati awo okukomaawo ekyo kyekizuusa ekisooka yatugambye wali waggulu nti attaharatu min alhadathaini okwetukuza okuva mu bizuusa ebibiri ekinene n'ekitono ekitono kyekyo kyabadde atunyonnyola wa mu kufuna ewuzu ate ekizuusa ekinene wa in kuntum junuban fattaharu bwe muba nga mulina janaba ekizuusa ekinene mwetukuze amakulu munaabe twetukuza tutya nabbi sallallahu alaihi wasallama ngajja ng'atuyigiriza butya bwe tunaaba kuba aya egambye nti fattaharu khalas olunga tugenda tutinkula sunna nga sunna zituyigiriza butya bwe twetukuza biidhinillahi tabaraka wa taala suratu almaida aya ey'omukaaga walhadithi ibni umara radiallahu anhuma anna nabiya sallallahu alaihi wasallama qala hadisi ya ibni umar weno etugamba nti yagamba ono ibni umar anna nabiya sallallahu alaihi wasallama mazima ddala nabiyu sallallahu alaihi wasallama yagamba
انت لا يقبل الله صلاة بغير طهور. الله عز وجل تكرز الصلاة يا مونتو ngo omuntu oyo tamaze kwetukuza amakulu nga tayina wuzu. Allahu azza wajalla takkiriza swala ya muntu okujjako ng'ayina ewuzu. Obwo bwonna bujulizi bwe nsuubira nti n'obutumala bulungi nnyo okuba nti tutegeera akakwakulizo ak'okubiri. N'olwekyo akakwakulizo akasooka oteekwa okumanya ekiseera ky'eswala nti kati kituuse. Akakwakuliza akokubiri oteekwa okuba nga weetukuza okuva mu bizuuso ebibiri ekinene n'ekitono biiznillahi tabaraka wa taala. Kansuubire nti n'ebyo bitegerekese bulungi obukwakuliza obubiri bwebwo nga bwe nabagambye tugenda kulaba obukwakuliza obubiri bwokka olwaleero biiznillah ku mulundi ogujja insha allahu tabaraka wa taala tujja kutunuulira akakwakulizo akokusatu biiznillah. Panjagira Allah azza wa jalla okisekinji atugase. Naam, omusomo gwaffe ogw'eswala kozi nawo tubadde mu swala. Omusomo gwaffe nga bwe tuzze tukutambuza ogw'eswala. Ku mulundi ogwaggwa biiznillah twakoma ku dduwa ey'omukaaga. Tuli ku adu'iyatu al istiftah. Edduwa ezigulawo eswala nga nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yaziyigiriza. Twagamba nti Sheikh Albani rahimahullah yatusengekera edduwa 12 mu kitabo kye Sifatu Salati Nabi sallallahu alayhi wa sallama min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Ebitendo bya swala ya nabi sallallahu alayhi wa sallama min at-takbir okuvira ddala ku takbira okutuuka ila at-taslim okutuuka lwotola salaamu ka'annaka taraha ngolinga alabira ddala ebitende ebyo. Basiraamu eswala eno tetugizannyirako. Eswala eno tetugizannyirako. Kyekisumuluzo kyemirimu egisigadde awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-swala. Ensonga egenda okusooka okutunulwamu mu mirimu gy'omuddu ku lunaku lw'ensonga yeswala. Yeswala. N'olwekyo tufeeyo nnyo okuba nti eswala eno tugirongoosa biiznillah. Ku mulundi ogwaggwa biiznillah twasembayo batulabye edduwa ey'omukaaga. Edduwa ey'omukaaga eyo yali yeeyongereza ku dduwa ey'okutaano naye nga nabbi sallallahu alaihi wasallama mu swala ye ey'ekiro yayongerangako ebigambo ebirala. Edduwa ey'okutaano egamba nti subhanaka allahumma wabihamdik watabaraka ismuka wataala jadduka wala ilaha gairuka. Kati edduwa ey'omukaaga efaananira ddala ng'eyo naye wayazidu fi salaati llayli mu swala y'ekiro nabbi sallallahu alaihi wasallama yayongerangako ebigambo la ilaha illallah thalathan la ilaha illallah emirundi esatu allahu akbaru kabiiran emirundi esatu. Eyo nebanga yedduwa ey'omukaaga nga eriko obujulizi okuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallama. Edduwa ey'omusanvu gye tugenda okutunuulira olwaleero tugenda kulaba edduwa ey'omusanvu ey'omunaana n'ey'omwenda biiznillah obudde buba butumala. Edduwa ey'omusanvu allahu akbaru kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhanallahi bukratan wa asiira. Nabbi sallallahu alaihi wasallama oluusi yakozesanga edduwa egamba nti allahu akbaru kabiira. Allahu azza wa jalla yasingira ddala obunene obunene obutayina kyoyinza kubugeraageranya nakyo. Allahu akbaru kabiira walhamdulillahi kathiira ateera amatendo gonna amayitirivu obungi ga Allahu azza wa jalla tumutendereza atenderezebwa emirundi miyitirivu obungi nga bwe nabagambye nti Allahu azza wa jalla ayina abaddu be yatonda oba ayina ebitonde bye yatonda ng'omulimu gwabyo kubeera nga bimutendereza. Walhamdulillahi kathiira wa subhanallahi bukratan wa asiira era Allahu azza wa jalla mutukuza oba atukuzibwa
bukura tanwa aswira encha ne gulo, morning and evening. Nulwecho gwe omsiram, atasoma kali za kumacha na luwaguru. Simancho voliko. Allahu azza wa jalla atukuzibwa morning and evening. Eye dua, yomusam, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukura tanwa aswira. Very short dua. Dua nyimpi nyo, toinza gama toinza jitegera. Nedda, nyangu nyo kwata. Kufota deyevi rozo, ugendo ugendo kufawa nunguji kute. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wa asira. Uinzo tiyo gama ntosora kufikwata. Uinzo tiyo gama ntosora kufikwata. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wa asira. Utendeleza Allahu azza wa jalla nuka kasanti ya singira dalo bugulu mifu. Teli yocho inza kumagira agena nyanacho. Walhamdulillahi kathira. Amatendo ama itilivu obunji. Atendeleza wa Allahu azza wa jalla. Emirundi miitilivu mudunia. Mugulu ne munsi. Allahu azza wa jalla atendeleza wa. Kati gwebo bato mutendeleza. Taina chafirwa. Na hichi manyenti nugwe ofiridu obunji buitilivu. Sina chindi yoyinza nokutuka kudalanga ofuna musango olobuta tendereza Allahu azza wa jalla wa subhanallahi bukratan wa asira atukuzibwa Allahu azza wa jalla enchane gulu. You want to be one of them, be my guest. Istaftahu bihi rajulun min as-sahaba faqala sallallahu alayhi wa sallama. Edweyo nabbi sallallahu alayhi wa sallama siya jitusomesa originale. Wabula sahabi, omukuba sahaba wa nabbi sallallahu alayhi wa sallama, ya ingira muswalana atendereza Allahu azza wa jalla nebi gambibyo. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama wabi ulira nagama nti ajibtu laha. Allahu akbar. Ajibtu laha. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama. Ebigambebi wabi uli ranga sahabi abiyoge demuswala. Ajibtu laha nagama antino binne unyisiza. Futihati laha abuwabi sama. Futihati laha abuwabi sama. Biguli dua we miliango je guru. Allahu akbar. Bananga basajabanu. Allahu akbar. Allah basasire. Tunulira. Ekirowoozo gye yakijja n'ayingira mu swala n'atandika n'ebigambo ebyo. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama nebimuwewuunyisa. N'alabanga n'emiryango gy'eggulu giggulwawo ku lw'ekigambo ekyo. Ebigambo omusajja ono byafulumizza. Amakulu bisiimiddwa mu maaso ga Allahu azza wa jalla. Neefuuka dua. Elimu busilamu Nabi sallallahu alayhi wa sallama ajikonye mustampu. Hadise yu ilimu kitabu cha Imam Muslimu. Ne Abu Awana yuandika. Wasahahahu at-Tirmidhi. Warawahu Abu Nuaymu. Fi akhbari Asbahani. An-Khabir bin Mut'am. أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول ذلك في التطوع. أتيرا أنو أجمعت يقول النبي صلى الله عليه وسلم قال مسؤول يا أخي قال لي إننا يا يوغري بيجامبيو نينغا أوريجيناله صحابي أنو جي يبي تاندكاو بإذن الله تبارك وتعالى. الله أكبر كبيرة والحمد لله كثيرة وسبحان الله بكرة وأسيرة. Iyo yedua iyo musaf. Edua yo munana. Alhamdulillahi hamdan kathira. Twayiban mubarakan fihi. Enunayo nyimpi impitirif. Tosobola kujimi singa. Alhamdulillahi hamdan kathira. Twayiban mubarakan fihi. Istaftahu bihi rajulun akhar. Fakala sallallahu alayhi wa sallama. Eyo nayo yagulwawo ebigambo ebyo byayogerwa omusajja omulala sahabi omulala nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwabiwulira n'agamba nti laqad ra'aitu
إثنى عشر ملكا يبتدرونها أيهم يرفعها. الله أكبر. لقد رأيت إثني عشر ملكا. نبي صلى الله عليه وسلم يا جامنتي ندبي بملايكة كمنا بابيدي يبتدرونها أيهم يرفعها أيهم يرفعها نغا بملايكة بانو بفغانيا برابي أني أتوالي بغامو بنوكبتو سيري الله عز وجل سبحان الله بغامو بيأتي لبرونج الله عز وجل ناسي لك بملايكة بابينون ما أنغنيو نهينغا بلياو Bada fubana. Buli omwaga amba siguo nsoka. Nzembi tuwala. Uluobu zitobu wabiyo. Kumi na babiri. Alhamdulillahi hamdan kathira. Ama tendogo naga Allahu Azza wa Jalla. Hamdan kathira. Atendere zekwa emirundi emiitri vobunji. Twayiban mubarakan fihi. Tayyiban mutukufu mubarakan fihi. Allahu akbar. Oyagala baraka, oyagala ebirungi, kiki weetaaga? Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi. Oye Allahu azza wa jalla, oyo ye Allahu azza wa jalla. Oyimiridde maaso ga Allahu azza wa jalla omulezi wo. Uchimuka kasako, alhamdulillahi, hamdan kathira. Nze, nkutendereza gwe na njini matenda amajufu. Agatali mbukendefu. Emirundi jesi nza na kumanya bunji. Twayiban mubarakan fihi, Allahu azza wa jalla umurunji, piwa. Na njini mikisa, na njini baraka. Yoyo gwo tendereza mduwa Allah. Tunuli lebigambe hivyo. Omuddu abyogedde bamalayika kumi na babiri bali mu kubiisana ayyuhum yarfauha baagala buli omu ayagala yaba akitwala buli omu ayagala edduwa eno yaba agitwala agituuse mu maaso ga Allahu azza wa jalla tusaba Allahu azza wa jalla akkirize kaweefube waffe fenna era tugabirira okuba nti ebigambo nga bino tubiwulira Era netubikolerako. Hadisi eyo eri mu kitabo kya Imam Muslimu ne Abu Awana yagiwandiika. Imam Muslimu yagiwandiika ne Abu Awana. Edduwa ey'omwenda nga gye tugenda okusembya nayo biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Eno mpanvuko zijukira na gibasomesaako emabegaawo. Edduwa egamba nti Allahumma laka alhamdu. أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أننت إليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت أنت ربنا وإليك المصير فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت عالم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر أنت إلهي لا إله إلا أنت أيو يدوا يوم عند النبي صلى الله عليه وسلم yajisomanga kugulawo eswala edweno jajisanga nga abamanya abamba jikosana mbife bilala kati nga mukunutu
Sheikh Sulaimu ajisoma nyo mukunutu. Ajisoma nyo mukunutu. Bizi ni rati china mutawana. Allahumma laka alhamdu. Ay Allah, laka alhamdu. Okutende lezebwa kuona kukwo. Amatendo gonna gadda joli. Anta nuru samawati wal ardhi wa man fihinna. Gwechitangala. Gwechitangala. Teli yasola kubera kubulunga mokujia konga inechitangala chyo. Allahu akbar. Gwechitangala. Gwotu muli siza. Ebili mugulu na ebili monsi. Biyo nabi gendela kuchitangala chyo. Walaka alhamdu. Era matendo gano. Gago. Kutendelezi wako na kukuo. Anta kayyimu samawati wal ardhi wa man fihinna. Gwe watonde gulu nensi. Era gwe biyimirizao. Nabiyo nebirimu. Gwe bidabidida. Teriyabi inakobu yinzo. Kujako gwe. Walaka alhamdu. Era matendo go na. Gago. Okutendeleze wako na. Kukuo. Anta alhaqu. Mazima dala. Oliwa mazima. Allahu akbar. Oliwa mazima. Wawaduka haku. Nenda gano yu ya mazima. Nenda gano yu. Jewatula gani sa ya mazima. Wakauluka haku. Nechi gambo cho cha mazima. Tedi yoche wayogera. Ngachatu tukako kujaku ngachi ya mazima. Eda tuchikiriza. Walikauka haku. Eda tukakasa enda gano jewakola. Ntitugenda kukusisinkana. Okukusisinkana kwa mazima. Tekuli mwulimba. Tugenda kukusisinkana ya malkiyama. Waljanna tuhakun. Nejana ya mazima. Ahli suna waljama. Tukiriza. Nti. Ejana jeri. Nomo lilo jeguli. Nabiyona. Allahu azza wa jalla. Yatonda vya tutalaba. Jebiri. Kasta obusilamu butu gamba. Nti echubwe chitiwe chiri. Kur'ani ya tugamba. Nti thalika alkitabu la laiba fihi. Echo chechitabe chitalimu kubusa busa. Huda lilmuttaqina. Ngabulunga mu. Obgaba abati ya Allahu azza wa jalla. Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Au wakulu nyao. Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Aba abakiri zebita labika. Wayukimuna swala wa mima razakana hum yunfikun. Abakiri zao. Abati ya Allahu azza wa jalla. Bananyi libulunga mubuli mchitabe cho Kur'ani. Subhanallah. Bakiri za nebita labika. Bakiri za nebita labika. Baimiri zao swala. Baku watani munsao. Miba wayu. Sama Allahu azza wa jalla. Tuteke badu wawu. Wanjagira Allahu azza wa jalla atake mbadwa. Nuruwechi wal jannatu haku. E janeri mwebje vita labika. Netu kiriza. Nti Allahu azza wa jalla yatugama. Nti yatutekera tekere jana. Yatutekera tekere jana. Aba abamuti ya mudunia. Nibako lebyo ya yagala. Yabatekera tekera e jana. Jeri ya mazima. Omuduono. Nanyi ni kusoma dueno. Akakasa. Nti jana ya mazima. Wanaru hakun. Nomu lilo guwa mazima jeguli. Gugenda kuochaba abajemu abajemira Allahu azza wa jalla wanukudunia. Wasaatu hakun. Allahu akibu. Waliwa guru ya gambie. Nti walakau kahaku. Nesi sinkano yo. Okukusi sinkana kwa mazima. Wanunachidamu. Wasaatu hakun. Noruna kuruwe nkome lilo guwa mazima. Dala dala lugenda kubao wadete tumanyi. Lugenda kubeda wadi. Na yetu kakasa lugenda kubao. Kubawa tugamba anti lugenda kubao. Wanabiyuna hakun. Neba nabiba mazima bo nabe watuma. Wanabiyuna jumla. Banabibo na dala dala ba mazima era wabatuma. Wa Muhammadun hakku na anokolamu. Umbaka wa ummeno Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa Muhammadun haqqu ne Muhammad wa mazima. Allahumma laka aslamtu. Ai Allah gwe gwenje mulukukide. Al islam huwa istislamu lillah. Okuje mulukukira mateka ga Allahu azza wa jalla. Omuntu wakubuza nga nti lwaki oli muslimu oba obusilamu kitegeeza ki? Omuntu wakubuza obusilamu kitegeeza ki?
omudanga munti al-islam huwa istislamu lillah. Al-islam huwa istislamu lillah. Omuntu ogamba nti ana muslim, nze ndi muslim, obeera otegeeza nti nze najeemulukukira Allahu azza wa jalla. Najeemulukukira Allahu azza wa jalla. Kyovola nti bw'okola ebyekyennyume obusiraamu obuvaamu. Kuba kino kye wayogera nti ana muslim oba tewakikakasa, tewakitegeera makulu gaakyo. Kyovola tukubirizibwa nnyo okutegeera amakulu g'eddiini eno. فاعلموا أنه لا إله إلا الله واستغفروا لذنبك كما يقول محمد انت تري ياسين زوان بطوفو كجيكو الله عز وجل مبوموه بوملوك متغيرا ديني مسابق سوني ومزامبكو نوويش أمدونا قرامب اللهم لك أسلمت أي الله إليكو جينزرو كرا نجيمولو كسي wa alaika tawakkaltu era eriggwe jenneesigamira waman yatawakkalu ala allah fahuwa hasbuhu waman yatawakkalu ala allah oyenneesigamira allahu azza wa jalla fahuwa hasbuhu allahu azza wa jalla ammalida wabika amantu era gwe gwenzikiririza teriyo mulala anta rabbi gwe mulezi wange teriyo mulala gwenzikiririza wabika khaswamtu subhanallah wabika haswamtu wa ilaika hakamtu wabika khaswamtu enkayana nenyombo zonna zemberamu amakulu omuddu ono abeeragamba nti nwana era nkayana naye ngebyo nambikola kululuwo kukulwanirira na kulwanirira ddiini yo nade njogera Sheikh Abdul Wahid ku nsonga eyo kukigambo ekyo wabika khaswamtu Sheikh nangamba ekigambo ekyanneewunyisiza nangamba nti subhanallah omanyi bw'osoma ekintu buli kaseera obaako nekyoyigamu nangamba nti kati nze kyenjiseemu awo nti ennyombo n'enkaayana tebikkirizibwa wabula yomba kaayana lwana ng'olwana ku lwa Allahu azza wa jalla kulwanirira ddiini ye bilhikima walmawidhati lhasana ng'oteeka buli kintu mu kifo kyakyo eyeetaaga okugamba mpola mukama n'omugamba mukama yetaaga okukambuwalira n'omukambuwalira yetaaga okutemako omukono n'ogumutemako yetaaga okutemako ensingo n'ogimutemako egye bayita hikima buli kimu kiyina ekifo kyakyo so totandikira ku kisembayo olw'okuba oli mukambwe ennyo aa buli kimu kiteeke mu kifo kyakyo buli kimu kiteeke mu kifo kyakyo wa ilaika hakamtu obulamuzi bwonna nzirukira uwo gye mbujja I'm ready to be judged by you ekibuzo kiri nti dala dala gwe musiraamu ali wana antunuulidde oba mpulira are you ready to be judged by Allah are you ready to be judged by Allah bw'obanga dala dala you are ready to be judged by Allah aterwa ki wagenda n'okwata kulani ya Allahu azza wa jalla n'oje yamisanga tuuru okulayira nti n'ogenda kuyimirizaawo man made law ekyo wali okirowoozezaako wali okirowoozezaako nti ddaddala kuba kukwenya kwenya Allahu azza wa jalla oyimiridde ku podium okutte Qur'ani ogiwanise bw'oti ogitaddewo ng'omusingo Qur'an ogikutte bw'oti ogitaddewo ng'omusingo okulagira ddala nti nkakasa I will defend and implement the constitution of Uganda a man-made law niye weyambisa Qur'an eyakugamba nti nno waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun
مؤاين دالا فأولئك هم الظالمون مؤاين دالا فأولئك هم الفاسقون اشتبه شو واشتما نوشتغير ازو آية مزيلم سورة المائدة وزيسما zikula gira kula muza bili mchitabichu. Nothing else. Not man-made law. This whole world. Enseno yonna. Allahu Azza wa Jalla yasa amateka ago mu Qur'an. Nga gegege ndo kujira mulano kujifuga. Okutusa. E kiyama luchiri imirao. Qur'an nga yira mula. Niyate katigweji okuteno ujira yirirako. Nti I will defend the constitution of Uganda. Anami. Mbasa mtu yambe, Qur'ani mujijemu katemba. Qur'ani mujijemu katemba. Mwefu nideyevi lalabia mula ilana vyo. Qur'ani, bigambo vya Allahu Azza wa Jalla, mujijemu katemba. Toyonge la chivi kuchivi. Toyonge la chivi kuchivi. Yadhan billah. Wa ilaika hakamtu. Anta Rabbana wa ilaika almaswir. Mazmadala anta rabbana. Gwe mulezi wafe. Wa ilaika almasir. Ereli gwe jirugendo ukuda. Come that day. Yagala to yagala. Unakurujia soon soon. Nze obagwe. Nga tugenda. Teri agenda kusigala wano kumuwa. Aliro guanseno. Tugenda agenda kusinkana Allahu Azza wa Jalla. Buli omwai nolu nakulwe. Buli omwai nolu nakulwe. Wa ilaika almasir erigwe jitugenda okudda faghfir li ma qaddamtu ay allah kusaba onsonywe amazami gangenda kulembezo kola wa ma akhaltu naga gagenda okujja oluva nyuma wa ma asrartu wa ma a'lantu genkoze mukyama nago genjoleseza funa wawe ekyokuyiga ku nsonga jetwaliko wano juice kukusabe duwe gamba, tisaba Allah amusonywe ebya musobako. Tunulile duwe yu, otunilene duwe yu. Fagfir li ma kadamtu wa ma akhaltu, kusabe onsonywe mazambi ganga gakulembera, naga galija. Wa ma asrartu, agugenkoze mchama, wa ma alantu, nago genjoleseza. Olabye nago genjoleseza wama anta alam bihi minni mazima ddala gwenna nyiri kumanya byonna gwabimanyi teriyo mulala gwabimanyi gwonsinga okubitegeera gwe ansinga okubitegeera anta almuqaddimu wa anta almuakhir Allahu azza wa jalla yaliwo from the beginning yaliwo kuntandikwa era agenda kusigalawo jukira bulungi bwe yatugamba yauma alqiyama buli kimu kimaze okufa buli kimu kimaze okufa Allahu azza wa jalla agenda kwebuuza ekibuuzo Allahu azza wa jalla agenda kubuuza ekibuuzo limanil mulku alyawm obufuzi bwani ku lunaku luno olwaleero nga tiwali anyega ebitonde byonna abiragidde ne bizikirira ne bifa nasigalawo nga bwe yali from the beginning Allahu akbar nga tewali amuddamu okujjako yeke nyini agenda kweddamu agambe nti lillahi lwahidil qahhar erinnya eryo erinnya lya Allahu azza wa jalla al qahhar omukasi obufuzi bwa Allahu azza wa jalla ali obwomu obwannamunigina omukasi akaseri tonde byonna ne bifa anta almuqaddimu wa anta almuakhir anta ilahi mazima ddala gwe gwensinza atawhidu aluluhiyya tawhidu okwa ula Allahu azza wa jalla ngo musinza mbomo we awatali kumugattako kintu kirala kyonna anta ilahi la ilaha illa anta teri iyo kisinzi wambutufu kujako gwe la mabuda bihaqin illa Allah la ilaha illa anta teri iyo kisinzi wambutufu kujako gwe eye dua
ايو يدوي يومين دا كان جفت ديرم اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت هو جنزي الإنابة وكدري الله عز وجل نوم لا جنلا نوم سواك سنيوه سبحان الله وإليك أنبت وإليك خاصمت وإليك حاكمت أنت ربنا وإليك المصير فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت عالم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر أنت إلهي لا إله إلا أنت إيو يدوى يومين دا بإذن الله تبارك وتعالى نغا إلي مجتوجة إمام البخاري ني إمام مسلم يجوان ديكا ني أبو أوانا ني أبو داود ني ابن نصري والدارمي بنابو باجوان ديكا منا سنو وسلام إجتوجة نسممو تكينا نمبرز حديث nulwecho temwe unyango kubanti siziba wadde wemba nsobole de wemba nebitabe bibirala katingecha mukubirwe cha Aisha muwalawe Aisha bwetuba tu kitunuddemu kuba tutero kitunulamu nga tuongereza kubino bitulaba kitira kyo kutuwe namba za hadith nulwecho temunne nya tino yi katingata cha tuwa namba za hadith a kile kitabo chikubulira muwandisi te chikubulira namba za hadith edwa zibadde sabu za tulabye olwalero namba musanvu, namba munana, ni namba muendana. Namba musanvu, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asira. Namba munana, alhamdulillahi hamdan kathira, tayyiban mubarakan fi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Panja gira Allahu azza wa jalla wa chisei chinji. Ateke mbadube, abawulile vigambo, nebatu wana muhe vyoka, ebiyo mugaso. Ebirunji vyona, ebitide kulimi ruange. Allah azza wa jalla ya nsobozi seza okubiba tusako ensobi ezibaddemu ezange nganze mulajanira Allah azza wa jalla abirenga azinsonyiwa atera muwanjagira aleme okuziwafuulira ekibabuza mulajanira teke mbadube abawulira ebigambo nebateeka mu nkola muwanjagira atufuula.